one on myself. Kapalaga, baby. One on myself, Kapalaga Biebe, kubuzako, yonajoli, wewari nyo, subscribing ako channel ya Feno, ayate, kulaga Brainstorm TV, yes, kutusu wako Brainstorm Media and Talent Center, waliye chisasi, genda yo, gwechari wangalia Uganda, ngoandi yaga dokole, bintu vya media, bintu vya music, genda waliye chisasi kusumeru ya fe. Osobola okuyambibwa atenga ne mpaka za jogoli zijja mungena kuzomweza abiri mulumu omwezi gw'omwenda ku Satellite Beach. Okay, nze Kapalaga Biebe nkubuzi zako. Yala kwogera ku polisi. Polisi obumanyirivu n'obukugu ne speedi gye mukozesezza mu kunoonyereza kuzigi waini singa mwaji n'okozesa ne mu singa obukugu obwo mwabukozesa ku misango gyonna gye tulabye banange singa Uganda ya kabinya mteringio pressure yachi sisobola kukikiriza nti social media esobola okuvuga police nga bwekivuze. Bana polisi tugenda bavu nano omusango ogwokozesa obubi internet. Mukozesa obubi internet ne mutandika okuwaba ne mutandika okupapa ne mutandika oku computer mugikoze computer misuse tugenda jibavunana. Kwanga olula bakina abaana bete mwana atula onaga katimba koleyoki nateekayo kano ne mugoberera ubabo nobalaba nobalaba iyadai omwana nateekayo kano ne mugoberera ne basooka baleeta omupoliisi ti omupoliisi gwe mwade mugamba mbu nafaanana oli yono. Enda ba mwana nga commentinga. Tulimba. Wachite mubalese babidi. Negaduka. Nebaduka. Barita. Baba no kale. Anyway. Mwakoze da point ya mwe. Si manjiru wachi. Pressure. Mfeelinga so much pressure. Si manjiru wachi. Mweteka ku pressure vitalimo. Na yenze ndowooza nti. Obukugu obwo bwe mutulazeeko mu kunoonyereza ku musango ogwo oba ne mu kunoonyereza ku nfa y'omwana oyo tubukozese ne mu kunoonyereza ku battaka weesi abatta mukwano gwange Kirumira abatta mukwano gwange nnyo Abiriga abantu bwe batyo obukodyo obwo tubugyeyo tulabe ku polisi nga bagaye nti baba no ne muba paradinga. Ne speedy ya manyi nyo mkwano kwange afande onye afande tachatula afande nanga aliena at least ubachi yambie konga inanga yaliwo singa wade yani oli mama ono yani afande yani mwela vichirinya. Gweba enkuba gwe yatonyera mu kuziika Kirumira enkuba ey'amayinja singa yabaddewo ayayay ate kati singa kibinnyo n'olaba ensajja enanga agezaako okulwanagana nakyo nugamba ofaaki zino bintu bya social media abaana mwana atulaawo n'apanga akantu ke naga kambagambe kino naye ne muduma ne muduka afande na maye adai kati ekiddako polisi mugenda pole ntubi naye genda kunyumira nnyo abaana bagenda kutuula omwana apange ekifaananyi kya namayi akwate ekifaananyi kya juko
princess Juko. Ine ebyagundi ebyenakani. A dire kifananya kikuropinge bulungi. Aga enti na mayi wa mwuyo. Mwana chise ku social media we bu. Uyo afande uyo. Soke ndabi wano atenga na maya duka. Agambe nedda bampa iriza oyo siye nze. Nze nzuno. Kuwanga ate mnangi. Ile ngeri jiba tulete deba nuba afandi. Niba tujira ya afandi. Jakolida iri iri mkazi watakolida kayunga smaya saidi vichi. Niba mujayo jangu mbiri mbiri afandi akuita jangu jangu tuina operationi. Laduka kusomero rio mcharono I teachers. Niba mujayo niba gamba babo mbakuwe bifana nyi. Okuproving just kati am imagining a situation ngo mwana jeyo etifana ncha na maji na chipa kumeza wake up wa ono ya fandi na mayenga alibuswa nenga chigase kati ndi okenda bena mayenga ka aduka agamba agende mu studio agambe nedda nzoyo siyenze akakana katono nyo nze ndi munene nyo nze nzuyo Uganda olizabu One on myself, we. Kapalaga, baby.